tujirimu bulungi tujagala kubanga nnungi naye bitunyige emitima bingi ebileeta ebiwundu ku mitima bingi nosalawo ojanike mu lwatu womala n'obiwumula nga tewali ssuubi tewali akeera ku makya naayita ebizibu tijangu eno oyo kuba obulungi tewali akeera ku makya naayita obwavu timujeno zenkoyo obugaga olabirawo ng'ensi gy'olimu ya bizibu kati mu biro ebyo obola Yesu nze wennakola Mukama yampulira wenayita erinnya lye nga nnumwa teyanziruka yawulira eddoboozi lyange nga likaabira wala mu buziba wennakola Mukama olwo yampulira nze wennakola Mukama yampulira wenayita erinnya lye nga nnumwa teyanziruka yawulira eddoboozi lyange nga likaabira wala mu buziba wennakola Mukama olwo yampulira nze wennakola Mukama yampulira nayita erinnya lye nga nnumwa teyanziruka eddoboozi lyange nga likaabira wala mu buziba wennakola Mukama olwo yampulira nze wennakola Mukama yampulira wenayita erinnya lye nga nnumwa teyanziruka yawulira eddoboozi lyange nga likaabira wala mu buziba wennakola Mukama olwo yampulira yampulira nnumwa teyanziruka yawulira eddoboozi lyange nga likaabira wala mu buziba wennakola Mukama olwo yampulira nze wennakola Mukama yampulira wenayita erinnya lye nga nnumwa teyanziruka yawulira eddoboozi lyange nga likaabira wala mu buziba wennakola Mukama olwo yampulira namukola ng'ennaku ennuma mpulire okukaaba kwange namponya abalabe bange gye bateseza Mukama yabangayo naleta ebyama byawe nabyanjulula mu maaso iga okugobola Yesu obola
Erinnya lyange ntumwa teyanziruka yawulira okukaazi lyange nga likabira wala mu muziba wenakoola Mukama olwo yampulira. You are holy, oh holy. You are holy, Lord, our God. You are holy. You are holy, oh holy. You are holy, Lord, our God. You are holy. You are holy, You are holy, oh holy. You are holy, Lord, our God. You never change. You never change, our God of yesterday. You never change, our God of tomorrow. You never change. You never change, our God of yesterday. You never change. You never change, our God of today. You never change. You never change, our God of today. Hallelujah. You never change, our God of tomorrow. You never change, our God of yesterday. You never change, our God of today. Nyimusiza ememe yange joli Ebyona ebiri munze kutendereza Mukama kubanga Yesu gwe mulokozi emusiza obulamu bwange siza emmeme yange gy'oli Yesu kabaka ebyonna ebiri munze adala bikutendereza Mukama haleluya gwe mulokozi emusiza obulamu bwange siza emmeme yange gy'oli haleluya Yesu ebyonna ebiri munze bikutendereza Mukama haleluya Yesu gwe mulokozi nyimusiza enyumba yange siza mmeme yange gy'oli haleluya ebyonna ebiri munze adala bikutendereza Mukama haleluya Yesu gwe mulokozi. kubira Yesu engalo ez'amaanyi be mu ngalo nga abaweza ba Mukama bagenda kutuula wansi haleluya ebikolwa by'abatume The book of Acts, essula 11 chapter 11, olunyiriri 26 the book of Acts,
chapter 11, verse 26. Amen. Bwe yamala okumulaba n'amuleeta mu Antiyokiya. Awo olwatuuka ne bamala mwaka mulamba nga bakuŋŋaana n'ekkanisa ne bayigiriza ekibiina kinene. Abayigirizwa ne basooka okuyitibwa Abakristaayo mu Antiyokiya. Father, we thank you for the message that you are about to share with us. Taata tukwebaza olw'obubaka bw'onootera okugabana naffe. We ask your Holy Spirit to illuminate the teaching so that we may be partakers of it. Tusaba Omwoyo Omutukuvu atuvuunulira ekigambo tusobole okukitwala. Thank you, Lord. Weebale Mukama. Thank you, Jesus. Weebale Yesu. You are a good God. Oli Katonda omulungi. You are a miracle working God. Oli Katonda akola ebyamagero. You are a God who hears and answers prayer. Oli Katonda awulira n'oddamu okusaba. In Jesus' name. Mu linnya erya Yesu. Amen. Amen. The message that I'm about to share, Obubaka bwe naatera okugabana. the topic is the mission of a Christian in the world. Omutwe guli ekigendererwa eky'omukristaayo mu nsi oba ekiruubirirwa. Hallelujah. Amen. Maybe I will read this scripture to make a background of what I'm about to share. Oba oliabo ngenda kusoma ekyawandiikibwa kino mulabe gye nzijja ekyo kye naatera okugabana. Romans chapter 12 verse 2. Abaluumi 12:2. I'm reading it from Living New Testament. Akijjamu eyo enkola eya Living New Testament Bible. Don't copy the behavior and the customs of the world, but be a new and different person with a fresh newness in all you do and think. Then you will learn from your own experience how his ways will really satisfy you. Praise the Lord. We have heard the testimony of the disciples. Tuwulidde obujulizi bw'abayigirizwa. The Bible says they first called them Christians in Antioch. Bayibuli egamba nti basooka okubayita Abakristaayo mu Antiyokiya. One thing that I want to bring to your understanding is that they did not call themselves Christians, Kimu kye njagala otegere nti bo bennyini si be beeyita Abakristaayo. but they were called by those people who were seeing them. Naye baayitibwa abantu abo abaali babalaba. And you know, Christian comes from the word Christ. Obukristaayo buva mu kigambo Kristo. The meaning is that the anointed one, Amakulu nti abafukiddwako amafuta. which means Ekitegeeza you have been sent to do the work of the Lord Jesus. That's why you are called a Christian. nti watumibwa okukola omulimu gwa Kristo y'ensonga lwaki oyitibwa Omukristaayo. The reason why you have been anointed Ensonga lwaki ofukiddwako amafuta is to do kwe the kukola work of Christ. omulimu gwa Kristo. My wife got a vision Mukyala wange yafuna okwolesebwa where I'm getting this message from bwe nzija obubaka buno around Tuesday. awo nga ku Lwokubiri We were praying, twali tusaba and
then she saw a vision. n'alaba okwolesebwa. Visitors came from a far country. Abagenyi bava mu nsi ey'owalako. There were two reports. Waliwo lipoota bbiri. Some were saying these visitors have come from heaven, but the other one was saying they are coming from a far country. Ewamu nga egamba nti abamu bavudde mu ggulu, awalala nti ate bavudde mu nsi ey'ewalako. And they tried to begin to look for a house where these visitors will sit. Ne bagezaako okunoonya ennyumba abagenyi bano we basobola okutuula. They went to about 3 homes, Ne bagenda mu maka nga 3. and these homes were not prepared Amaka gano nga tegeeteeseteese to receive the visitors. okwaniriza abagenyi bano. Some of them, when they heard that the visitors were coming Abamu bwe bawulira nti abagenyi baali bajja and they were supposed to sit in their home, nga balina okutuula ewaka waabwe, the father began to take the broom, began to clean the compound. taata n'atandika okukwata olweyo okulongoosa ewaka. The wife began to go in and begin to clean the house. Omukyala nga n'ayingira okutandika okulongoosa enju. And when the visitors reached in the compound, they said, no, these ones are not prepared. Abagenyi bwe baatuuka mu kompawundi nga bagamba abano tebanneeteekateeka. Then they went to a second home, Ne bagenda ate mu maka amalala, and they were also not prepared. era nabo nga tebeeteeseteese. And they went into a third home, Ne bagenda mu maka agokusatu, and they were not prepared. era nga tebeetegese. And they went back. Ne baddayo. I've just told us that Christian, the word Christ, Christian comes from the word Christ. Nakwogera nti ekigambo obukristaayo kiva mu kigambo Kristo, Meaning the anointed one. ekitegeeza nti afukiddwako amafuta. To make my teaching try to have meaning, or for you to understand it better, Okuleetera okusomesa kwange gwe okukutegeera obulungi. when Jesus was about to be taken, Yesu bwe yali anaatera okutwalibwa the cross, ku musaalaba, the betrayers came, abamulyamu olukwe bajja. and if they had not come with Judas of Iscariot, Era- Judas Iscariot, they would have not detected who Jesus was among the group. Era singa bali tebazze ne Yuda Iscariot, tebandisobodde kwawula nti Yesu Kristo y'ani. They were seeing these men, the apostles, the disciples, looking like Jesus. Baalabanga abasajja bano abayigirizwa nga bafaananira ddala nga Yesu. So they had to bribe somebody Baalina okugulirira omuntu omu to show them that this is the man. abaawulire nti ono ye musajja. Although Jesus had been a man whose name had gone far, Weewaawo Yesu yali musajja erinnya lye eryali ligenze ebuziba ewala, but he was as common as everybody else. naye yali muntu wa bulijjo nga bw'olaba omuntu yenna omulala. This one brings to our understanding Kino kireetera okutegeera kwaffe that these people who called them Christians, nti bano abantu abeeyita abakristaayo, Abaita, our disciples Christians, those who called the disciples Christians, they looked at their behavior, baatunuulira empisa zaabwe, they looked at the way they do things, ne batunuulira enkola gye bakola ebintu they byabwe, looked at the way they talk, ne batunuulira engeri gye boogera, and then they decided to say these are Christians. ne basalawo ne bagamba bano bakristaayo, They are followers of Christ. bagoberezi ba Kristo. Whenever you see a vision when it is having 3, Buli lw'olaba ng'okwolesebwa nga kuyina ebintu bisatu, that one automatically confirms that it is from God. ekyo kiba kikakasiza ddala nti kuvudde eri Katonda. Because the scripture says that the witness of 2 or 3, Kuba Bayibuli egamba nti obujulizi obwa babiri oba abasatu, usually a vision of God comes with 3. okwolesebwa kwa Katonda kutera okujja na busatu. So I confirmed that this vision came from God. N'olwekyo nakakasa nti okwolesebwa kuno kwali kuvudde eri Katonda. And the 3 homes Era amaka asatu were the lives of the 3 Christians. bwe bwali obulamu obw'abakristaayo abasatu. They were not prepared to meet the Lord. Baali tebeeteeseteese kusisinkana They Katonda. were not prepared to meet the King of Kings. Baali tebeetegese kusisinkana kabaka They w'abakabaka. were not prepared to meet the angel of God who was coming from heaven. Baali tebeetegese kusisinkana malayika wa Katonda yali ava mu ggulu. You see, Christians are supposed to conduct and behave like Christ. Abakristaayo bateekeddwa okweyisa n'okwekwasaganya nga Kristo.
What amazes me ekinneewunyisa when I was doing research, bwe nabadde nkola okunoonyereza I discovered that Christianity is the largest religion in the world. ne nvumbula nti obukristaayo y'eddiini ekyasinze okuba ennene mu nsi. Over 2.18 billion people, kumpi abantu 2 billion, representing about 32% of the world population. nga bakiikirirwa percentage eyo mu nsi yonna. Unfortunately, ekyennaku with this great percentage n'omuwendo guno gwonna omunene of professing Christians, ogw'abo abakristaayo, there is no peace in the world. era stiru tewali mirembe mu nsi. Jesus is the Prince of Peace. Yesu ye mulangira ow'emirembe. Jesus came to bring peace on the world. Yesu yajja kuleeta mirembe mu nsi. Jesus left us here to cause peace to come down. Yesu yatuleka wano ku nsi okuleetera emirembe okuka ku nsi. Although many of us have got lost in the riches of the world, weewaawo bangi tubulidde mu bugagga obw'ensi. when we are praying, we are sick, we are asking God to bless us with all the riches of this world, bwe tuba tusaba Katonda okutuwa omukisa n'obugagga obw'ensi eno, which is not bad. ekitali kibi, But the main purpose naye ekigendererwa ekikulu of the coming of Jesus okw'okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo was to cause peace to reign on the world. kwali kuleetera mirembe okufuga eri ensi. Therefore, N'olwekyo you are an ambassador, gw'oli mubaka, you are a missionary, oli mutume, you are a messenger of peace oli mutume ow'okutwala emirembe in this world. mu nsi muno. I was weeping as I was preparing this message. Nabadde nkaaba nga bwe ntegeka obubaka buno. For the last 30 years I've been in the church. Emyaka 3 egiyise gye mbadde mu kanisa, There has been more pain than peace. wabaddewo obulumi mu kanisa bungi okusinga emirembe. There has been more battles. Wabaddewo entalo mpitirivu, There has been more confusion. wabaddewo akavuyo akangi, There has been more hatred. wabaddewo obukyayi obungi, There has been more forgiveness. wabaddewo obutasonyiwa obungi. And I was wondering whether we knew or we are being called the right name. Era ne neewuunya oba ddala tumanyi oba nga tuyitibwa ddala erinnya ettuufu eryo I erisaaniddwa have been tuyitibwa. telling you testimonies here Badde mbabuulira obujulizi wano. during the time of Sabasaba. I was around here Mu biseera ebyo ebya sabasaba nali wendi. when Idi Amin was being ousted from Uganda. Idi Amin bwe yava mu Uganda, The Tanzanian soldiers came with a gun that was called Sabasaba. abajaasi okuva e Tanzania ne bajja n'emmundu eyo eyitibwa sabasaba. In fact, it was a 92 recoilless gun. It had big bombs which are very heavy, Yali mmundu nnene ng'erina zibbomu enzito ennyo, very destructive if it lands on your house. nga bw'ekakutanda n'egwa ku nnyumba yo terina kyereka. But it works more as a scaring people, that because its target is always there. Naye ng'ekola nnyo mu kwongera n'okutiisa abantu ku mbaluka yaayo, If it lands on this village, nga bw'egeza n'egwa ku kyalo kino, the pregnant women will miscarry. abakyala ab'embuto zonna zivaamu. Those who have pressure, Abo abalina zipuleesha sometimes they can go into coma. ebiseera ebimu nga bagenda n'emukoma bazirika. When it lands on a village, Nga bw'egwa bw'eti ku kyalo, many things die. ebintu bingi bifa. So that Sabasaba used to move around before these people, the infantry men, could arrive in the village. Kati sabasaba eyo yateranga okuyitamu mu byalo bweti nga bano abasirikale ab'oku byalo bano abakuba tebannatuuka. So people knew in the villages Abantu ne bamanya mu byalo that once you hear Sabasaba landing, nti bw'owulira nga sabasaba esse, you just know that the soldiers are coming from behind. omanya nti abajaasi bali mu givaako emabega. And those soldiers were raping women. Abajaasi abo bawambanga abakazi, They steal everything in the house. nga babba buli kimu kye basanga mu mayumba. If they find you there and you don't have money, Bwe bakusangayo nga tolina ssente, you can be killed. nga basobola okutta. So during that war, Mu lutalo olwo most of the people were staying in the forests. abantu bangi baabeeranga mu bibira. They come home at around
morning hours. nga bakomawo ewaka mu ssaawa ez'okumakya They begin doing some work very quickly. ne batandika okubako emirimu gye bakola mangu mangu. And the Sabasaba begins landing around 1. Kati sabasaba n'atandika okugwawo ssaawa nga 7. And everybody runs to the forest. Buli muntu n'adduka n'addayo mu kibira. A lady Omukyala who had a baby girl, eyalina omwana omuwala she omuto had left it. yali alese bebi we ku She was kitanda out washing the clothes. ng'ali bweru ayoza ngoye. Then Sabasaba landed in their village. Sabasaba n'egwa ku kyalo kyabwe. She ran into the house. N'adduka mu nnyumba She carried the baby. n'asitula bebi She ran to the forest. n'adduka mu kibira She was trembling with her baby. ng'akankana ne bebi we. Then after some time, Oluvannyuma lw'akabanga she found out that this baby is not crying. n'azuula nti omwana ono takaaba. What is happening? Has my baby died? N'abuuza omwana wange afudde. So she brought out the breast N'aggyayo ebbeere and tried to look for the head of the baby. n'agezaako anoonya omutwe gw'omwana. She discovered that she had carried a cat instead of the baby. She had left the baby in the bed. N'azuula nti yali atuttemu pusi, omwana ate ye yali amuleseeyo ku kitanda. When you look at the church today, Bw'otunuulira ekkanisa olwaleero with what it is required to look like, n'ekyo kye kikyetaagisa okulabika, you discover that the church has something other than the scripture that must bring them to place. ozuula nti Of renewal. ekkanisa yadduka oba yatwalibwa ekintu ekirala okusinga ebyo ebyawandiikibwa ebyandibadde bigiteeka ku mulamwa. The church, Bible asks us to be formed by the renewing of our minds. Bayibuli etusaba okukyusibwa nga tuzza bujja endowooza zaffe. But all these battles which we are seeing, Naye entalo zino zonna ze tulaba most of them are in Christian nations. ezisinga zonna ziri mu mawanga g'abakristaayo. If you don't want to go out there, Bw'oba toyagala genda bweru eyo, just look at your Christian. tunuulira mulirwanaawo omukristaayo. How does he conduct himself? Yeekwasaganya atya, yeeyisa atya? Is he or she a messenger of peace? Oyo ddala mubaka wa mirembe. Your fellow members of the house of God, Tunuulira abooluganda mu nnyumba ya Mukama. are they messengers of peace? Ddala babaka ba mirembe. Where there is no peace, there is confusion. Awatali mirembe wabeerawo kavuyo. Where there is no peace, there is hatred. Awatali mirembe wabeerawo bukyayi. There is bitterness and anger. Waliwo bukaawu na kiruyi. The reason why people come to church and they run away, Ensonga lwaki abantu bajja mu kkanisa ate ne badduka. find a people who are not transformed. Basanga abantu abatakyusibwanga. Find people who can, instead of loving them, just hating them, Basanga abantu nga mu kifo ky'obbaagala babakyawa bukyayi. backbiting them, Babageya. doing all sorts of evil to them. Nga bakola ebibi byonna gye bali. That's why we as ministers of the gospel, Y'ensonga lwaki ffe abaweereza ab'enjiri we are really struggling with the work of God. tufuba n'omulimu gwa Katonda. Today the church is full, Leero kanisa ejjudde, tomorrow the church is empty. enkya ekkanisa njereere. Because people who are filled in that, Kubanga abantu abajjudde mu kkanisa omwo they are not Christians. si bakristaayo, They are something else. wabula kintu kirala. Praise the Lord. Ameena. There is a lot of crime. Waliwo okukaaba kungi. Crime. Waliwo If you want to know this, go to Luzira here. bw'oba oyagala okukikakasa genda e Luzira Just out of our special police station here. oba wano ku poliisi yaffe ey'okumpi. And you say, bring out these criminals who I want to know their names. Ogambe nti mundeetera abazzi b'emisango njagala kumanya amannya gaabwe. They will tell you, this is Peter. Bajja kugamba ono Peetero He raped somebody's daughter. yawamba muwala w'omuntu. This is Daniel. Ono ye Danyeri He was caught stealing somebody's chicken. yakwatibwa abba nkoko za muntu. This is Bernard. Ono Bernard He got a loan and refused to pay back. yeewola ssente n'agaana ozisasula. This is Richard. Ono ye Richard He beat a neighbor with katalimbwa. yakuba mulirwanaawo akatayimbwa. Christians, Abakristaayo they are the ones doing those things. be bakola ebintu ebyo. Hallelujah. These things identify with the so-called Christians.
bino ebintu ebyeyoleka eri abo abeeyita abakristaayo, in this case the born again. mu ensonga eno abalokole. Clearly, Christianity has not led the world into Christ-like behavior. Obukristaayo tebutuuse eri ensi mu neeyiso oba mu mpisa ey'obukristaayo bwennyini. Christianity has not led the world Obukristaayo tebukulembedde ensi into Christ-like behavior. mu mpisa za Kristo. If Christians had done their work properly, Singa abakristaayo babadde bakoze omulimu gwabwe bulungi, the world would be a peaceful place to stay. ensi yandibadde ensi ey'emirembe omw'okubeera. There would be no things like these houses called churches. Njagala nkubuulire tewandibaddewo nnyumba bwezi teziyitibwa ekkanisa. We would all be congregating from fields, Twandibadde nga tukuŋŋaanira eyo ebweru Nambole, mu bisaawe mu bifo months, nga tulyayo myezi nga 6 and the place too full. era ng'ekifo kijjudde ddala We need to be had to get a bigger place. nga twetaaga n'okufuna ku kifo ekinene ekisingako awo. Because everybody in this world needs to be loved. Kubanga buli muntu mu nsi muno yeetaaga okwagalibwa. Everybody needs to be taken care of. Buli muntu yeetaaga okufiibwako. My sister, when people were trying to attack her, that for us we are buying food, what will you eat? Don't you know what's taking place? Sista waffe we baali nga bagezaako okumukomako nti munaalya kife tugula emmere. For her she waited upon the Lord. Ye n'alindirira Mukama. And good Christians who know what to do, Era abakristaayo abalungi abamanyi ekyokukola they gave her food. baamuwa emmere. The neighbors, Era ne balirwana bonna they kept quiet. ne basirika. Now her confession became true in Kati okwatula kwe ne kufuuka okw'amazima mu kitundu gy'abeera. people began to wonder why you should love this God and take care of you. Abamu ne batandika okwewuunya nti nno Katonda ono asangibwawo asobola okukulabirira. Christians are supposed to be peacemakers. Abakristaayo bateekeddwa kuba bantu baleesi ba mirembe oba bakozi ba mirembe. You will read by yourself Ojja kwesomera gwe wennyini Matthew chapter 5, Matthew chapter 6, and Matthew chapter 7. mu kitabo kya Matayo essuula ezo. It teaches us the great calling on our lives as Christians. Kitusomesa okuyitibwa okw'amaanyi okuli ku bulamu bwaffe ng'abakristaayo. The Christian standard of living Embeera z'obulamu obw'ekikristaayo okubeerawo is taught through the entire New Testament. zisomesebwa mu kitabo kyonna eky'endagaano empya. The Christian standard of living Empisa oba ennono z'obukristaayo ez'okubeerawo is taught in the in the entire New Testament. zisomesebwa mu ndagaano empya yonna. Dear ladies and gentlemen, Ab'emikwano abaami n'abakyala, let's check ourselves. leka twekebere. We have just heard a song here that we shall give accountability. Tubadde twakafuna wano oluyimba nti tujja kuwembalirira. I want to tell you this to remind you, brethren, Njagala obagamba kino okubajjukiza abooluganda that salvation is a gift. nti obulokozi kirabo. When Jesus looked into your heart Yesu bwe yatunula mu mutima gwo and he knew that you deserve a gift, n'amanya nti weetaaga ekirabo he gave you salvation. n'akuwa obulokozi. And then he asks us Era atusaba to work out our salvation with the fear and the trembling. okukola ku bulokozi bwaffe n'okutya n'okkankana. Romans chapter 12 verse 8. Verse Abalumi 18. Abaluumi 12:18 English. ow'oluzungu. Read it again. Please give her the loudspeaker. Thank you so much. In our local language. Obanga kiyinzika ku luuyi lwammwe mutabaganenga n'abantu bonna. Praise the Lord. Amen. That is a powerful calling on us Christians. Okwo kuyitibwa kw'amaanyi okuli kufa abakristaayo. To live at peace with everybody. Okubeera n'eddembe eri abantu bonna. Tell you, Kambabuulire. it is not easy. It is not easy. Si kyangu.
But with God, all things are possible. naye wamu ne katonda byonna biyinzika. In this world, Mu nsi muno every man and every woman has his mission. buli mukazi na buli musajja alina ekiruubirirwa kye. There are those who could come and hide in Christianity waliwo abayinza okujja ne beekweka mu bukristaayo when they are really agents of the devil. naye ate nga babaka ba sitaani. But God naye katonda is asking you to love them. akusaba okubaagala. Why? Lwaki? Because one day when they were planting, kubanga olunaku lumu bwe baali basimba, a farmer was planting, omulimi yali asiga. and then after 2 days he came back oluvannyuma lw'ennaku nga bbiri n'akomawo, and he saw that they had grown good millet and tares. n'alaba nti nno baali basize eŋŋaano ennungi. The enemy came and planted something else. Ate omulabe n'ajja ye n'asimbamu ekintu ekirala. So he wanted to pull them out. Yali ayagala zisimbulamu aziggyemu. And he said, no, let them grow together. N'agamba nedda leka bikulire wamu. The owner of the garden will come Omunannyini nnimiro ajja kujja. and will pick the rubbish and throw it in the fire. Ajja kujja mu kasasiro amusuule mu muliro. And the good corn he will put in the barns. Kati eŋŋaano ennungi ye ate nayo eyo kibwe yokka, ekungulwe yokka. Romans 12:18 teaches Christians Baluumi 12:18 esomesa abakristaayo they are to do whatever possible to live peaceably with all men. tibakola kyonna ekisoboka okubeera mu mirembe na buli muntu yenna. If the church had arrived here, Singa ekkanisa ebadde yatuuka wano, let me tell you, the church would be a peaceful place to stay. kambabuulire ekkanisa kyandibadde ekifo eky'emirembe ow'okubeera. I remember Nzijukira olunaku lumu a certain lady who had come from Germany. omukyala omu yali avudde mu Germany. She heard about the prayer mountain Yawulira ku lusozi ewasabirwa which I was leading, ate nga gye nali nkulembera. and then she came. N'ajja. She thought that everybody was a Christian on the mountain. Yalowooza nti buli ali ku lusozi mukristaayo. So she wanted to support people. Yayagala nnyo okuyamba abantu. So he said, Pastor, I want to support people. N'agamba musumba njagala kuyamba ku bantu. There are some 3 young people Waliwo abavubuka basatu who used to frequent the prayer mountain. abateranga ennyo okujja ku prayer mountain. They could come. I had known them for almost a year. Nali mbamanyidde kumpi omwaka mulamba. I recommended them. Ne mbasemba. This lady took them to Kikubo Mukyalo ono n'abatwala mu kikuubo. and bought for each one of them 3 bales of clothes. Buli omu n'abagulira ensawo ey'engoye. And Dibota Satu Amen. said, me, I don't want your profit. N'agamba nze saagala magoba gammwe, I just want you to bring back my money. njagala mukole mukomyewo ssente zange. Because God has asked me to come and help people Kuba in Africa. Katonda yantuma okujja okuyamba abantu mu Afirika. If you do very well, Bwe mukola obulungi, I will be leaving more money to you and giving to make you establish yourselves. nja kuba mbalekera ku ssente ezisingawo mbaleetera okwenyweza. 2 of them came back Babiri ku bo ne bakomawo after they had sold. oluvannyuma nga bamaze okutunda. This time they gave them Ndibota Mkaga. Omulundi guno ne babawa endiboota 6 per each. One of them had got lost completely. Omu yali abulidde ddala. We hear he had come from Tororo and he had run back to the village Tuwulira mbu yali avudde Tololo ng'addusa azzeeyo mu kyalo from around Malaba area. okuva awo mu kitundu ky'e Malaba. And now these 2, Kati ababiri bano they went and worked. ne bagenda ne bakola. Only one Christian came back. Omukristaayo omu ye yadda. The other one had also vanished. Omulala yali amaze, He was a Muganda from Masaka. yali Muganda ng'ava Masaka. Now this one was given 10 bales. Kati olinawewo endiboota 10. Things were now beginning to work. Ebintu awo ne bitandikira ddala okukola. He opened up in Kikubo, N'aggulawo mu kikuubo, in Owino, mu Owino, a stall, omudaala, and he also recruited some boys to help him to kutembea. n'awaayoko n'abavubuka abalala emirimu bamuyambeko mu kutembeya. Sold the cloth and became rich. N'atunda engoye n'agaggawala. I went there and I saw him. Ne ŋŋendayo ne mulaba. So this girl said, Omuwala ono n'agamba, because this man has been faithful, kubanga omusajja ono abadde mwesigwa, let him come to the mountain and we talk. ajje ku lusozi twogere. What else can we help you to become rich quickly? Ne bamubuuza ki ekirala ky'osobola okukola ekisobola okuyamba okugaggawala amangu. Boy said, N'agamba, I have some markets
which I have discovered deep in the villages. nina obutale bwe navumbuddeyo mu byalo eyo. If I get a pickup, I can be getting some bulbs and take to those places. Singa nfunayo akamotoka ka pick up nsobola okutikako endiboota ne nzitwala mu byalo ebyo. I went with him, with that lady, Ne ngenda n'omukyalo oyo and they bought for him a brand new pickup, a second-hand one. ne bamugulira emmotoka pick up mpya. Came back N'akomawo and began to work. n'atandika okukola. After 2 months, Luvannyuma lwa myezi ebiri we went there to check brother. ne tugenda tucekinge ku w'oluganda The brother was not seen, nga talabikako even to this day. mpaka nakati. He was a Sebe from Kapchorwa. Yali musebbi ava Kapucholwa. We hear that he carried everything, Tuwulira mbu yeetika buli kimu put on his pickup, n'ateeka ku pick up and got lost in the thin air. n'ayita n'abula. Christians Abakristaayo found from the prayer mountain. nga baabasanga ku lusozi ewasabirwa. Praise the Lord. Amen. We should be transformed by the renewing of our mind. Tulina okuzzibwa obujja nga tuzza obujja ebirowoozo byaffe. In fact, this story, there is another lady who was found, Era sitole eno waliwo omukyalo omulala eyasuulibwa and they began to give her money. ne batandika omuwa ssente. That it was very faithful. Omukyalo oyo yali mwesigwa nnyo. She came to our church one day when we were still there to pray with us. Yajja mu kyaki yaffe nga tukyasabirayo eri She n'asabako became wamu. rich and even began a shop. Yagaggawala n'atandika n'edduuka. It is on Loom Street called Answered Prayer. Kampala Loom Street. She's rich. Mukazi mugagga. She has about 2 lorries. Alina ziloole nga bbiri. She has already built a home in Nansana. Yazimba dde amaka ge Nansana. But those, I think, who ran away, Naye ndowooza abo abadduka. that was the end of their journey. Eyo kwe kwali okukomekereza kw'olugendo lwabwe Christianity. obukristaayo. I've begun by telling us Natandise nga ŋŋamba that the mission of a Christian in the world, that's the topic, omutwe ekigendererwa ky'obukristaayo mu nsi. to try to live at peace with everybody. Okusobola okubeera mu mirembe na buli To muntu. try to create peace where there is no peace. Okugezaako okuleeta emirembe watali mirembe. You know what happened to that lady? Ekimanye kyatuukawo ku mukyalo oyo? She made a statement. Yayogera bw'ati. Said, the Christians of Uganda have removed my peace. N'agamba nti abakristaayo b'e Uganda bamazeewo emirembe I gyange. said, what did you mean, madam? N'amubuuza ki ky'otegeeza nnyabo? Ugandan Christians have taken away my peace. Nti bannayuganda abakristaayo batutte eddembe lyange. As I was preparing this message, I remembered Bwe nabadde ntegeka her obubaka words buno echoing in my ne ears. ndowooza ebigambo bye nga bivuga bikomawo mu matu gange. Hallelujah. Amen. Hebrews 12:14. Bebulaniya 12. Read it again, my daughter. Yamwa kisome. The scripture is teaching us Ebyawandiikibwa bitusomesa that we should pursue peace. nti tulina okunoonya emirembe. Peace is pursued. Emirembe ginoonyezebwa oba gigobererwa. Hallelujah. Amen. You as a Christian, Bwe ng'omukristaayo you need to pursue peace. olina okugobereranga emirembe. You younger married couples like Onyango and my daughter, Mwe abafumba abato kati nga brother Onyango ne muwala wange. I want to see peace in your marriage. Njagala kulaba mirembe mu maka gammwe. I want to see that daughter of mine whenever she comes to me. That smile, I want it to remain original as it has been. Njagala buli lwajja muwala wange gye ndi kasimayiro akamwenyumwenyu kasigale nga keeko keeko. Our God is faithful. Katonda waffe mwesigwa. Can you imagine? Oyinza okikkiriza? Onyango applied for a job in 2018. Brother Onyango yasaba omulimo mu 2018. And God did not forget him. Era Katonda teyamwerabira. He was there and he was scared. Yali eyo ng'atidde. Because he saw the people whom he had sat with in that interview.
kubanga yalaba abantu be yali atudde nabo interview according to the order of the day today. okusinziira ku nkola nga bw'eri He kati cannot pass nga tasobola kuyita if it is not God himself come nga down. bw'ataba katonda ye yennyini okukka. He asked his sweetheart, N'asaba mukyala we please be on your knees for nti me. beera ku maviivi ku lwange Let me go and battle. ka ŋŋende ntabakane. And the Holy Spirit helped him even the way he would dress himself. Omwoyo omutukuvu n'amuyamba n'engeri yennyini gye yali ayambadde. Ladies and gentlemen, Abaami n'abakyala, God is good. katonda mulungi, God is good. katonda mulungi. Even as he works on our things, Era nga bw'akola ku bintu byaffe let's also work on ourselves naffe ka twekoleko and know the purpose of our calling. tumanye ekigendererwa ky'okuyitibwa kwaffe. During this time of COVID, Mu biseera bino ebya korona I have been in big challenges in my office. mbadde mu kusoomoozebwa okunene okw'amaanyi mu woofiisi I yange. have been having big meetings with people. Mbadde nfuna enkiiko ennene n'abantu, Things that are not easy. ebintu ebitali byangu. Some of the people whom I trusted, Abantu abasinga be neesiga, some of them are already leaders in this ministry. ng'abamu n'okuba bakulembeze mu buweereza buno. But I was very shocked Naye ne ntya nnyo to see what was coming out of them. okulaba ekiki ekyali kibafulumamu. I said, but who bewitched the church? Ne ŋŋamba ani yaloga ekkanisa. Every one of us stays with a Bible in his home. Buli muntu kumpi abeera ne bayibuli mu amaka ge. But what comes from out of us is very contrary to Naye what the ekiva- Lord requires of us. Ekiva mu ffe kikontagana n'ekyo Katonda ky'atusuubira okutuvaamu. Hallelujah. Amen. We must pursue peace, ladies and gentlemen, Tulina okugoberera emirembe abaami n'abakyala with all people. n'abantu bonna. Some people are not easy, Abantu abamu si bangu, but we must pursue peace. naye tulina okugoberera emirembe. We need to help them to know Tulina okubayamba okutegeera that we are on mission. nti tuli kulina ekigendererwa. When a visitor comes here, Omugenyi bw'ajja wano let them be loved with all of us. ke baagalwe eri ffenna. Let them know that I have arrived home. Leka bawulire nti ddala batuuse ewaka. So the Lord that surpasses human understanding. Leka emirembe gya Kristo egisukkuluma kutegeera kw'omuntu Take these people gyonna gizingeko abantu bano the way we have loved them, engeri gye tubaagala, not faking it, but the original from our nga heart. tetukifera naye nga kyekyo kyennyini ekiva mu mitima gyaffe. I was looking at the battle in that place called Nagorno-Karabakh. Nabadde ntunuulira olutalo mu kifo ekyo kya Nagona. Let me tell you, ladies and gentlemen, Kambabulira abaami n'abakyala, the devil has really prepared guns of mass destruction. Sitaani ateeseteese emmundu ez'okuzikiriza ensi. There are those guns called drones. Waliwo emmundu ezo ze bayita drones. They go up and up the sky. Zambuka ne zigenda ne zibulira eyo waggulu mu bbanga It cannot be seen by naked eyes, nga tosobola ziraba n'amaaso go, but the cameras can pick a needle down. naye nga ze kamera zitangaaza n'okulaba empiso eri They were wansi throwing bombs on homes. nga basuula zibbomu ku maka g'abantu, Children and mothers are in there. nga abaana bamaama bonna bali omwo. Too much destruction everywhere. Okuzikiriza okususse buli wamu. The devil is doing his work. Sitaani akola mulimu gwe. He came to kill, to steal, and to destroy. Yajja kubba, kutta na kuzikiriza. Are you standing to do your Oyimiridde gwe okola omulimu gwe. of viewers who is having turmoils in with the home? Do you go there to try to help them to help them without even preaching the gospel to them? To Muli- know that they can live peacefully. People, mulirwanaawo amaka gaabwe omujjudde akasambattuko, olina engeri gy'obayambako, ogenda okwogera nabo mu ngeri ey'emirembe okulaba nti oleeta emirembe mu maka gaabwe. James chapter 3 verse 17. Yakobo 3:17. says, but the wisdom that is from above is first pure, then peaceful, gentle, willing to yield, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy. Read it again, my daughter. But the wisdom that is from above is first pure, then peaceful, gentle, willing to yield, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy.
That's the wisdom ago ge magezi which comes from above. agava waggulu. And Jesus is telling us Era Yesu atugamba that if you lack wisdom, nti bw'oyagala amagezi ask saba and shall be given to you. gajja kuweebwa. There are wars in villages. Waliwo entalo mu byalo. Like where I come from, I with this elder Wadanyas, where we come from. Kati nga gye tuva n'omukadde Wadanya. We come from polygamous families. Tuva mu maka agalimu abakyala ab'enjawulo. Our grandfathers had like 4, 5, 6, 8 women. Bajjajjaffe baalina abakyala 4, 6 bwe batyo. And then our fathers also had many women. Kati ne bakitaffe nabo ne babeera n'abakazi abawera. Now we have many brothers. Kati tulina baganda baffe abawera. We have also given birth to many children. Ate naffe ne tuzaala abaana bangi. Now we have a land problem. Kati tulina ekizibu ky'ettaka. Everybody is finishing his brother because of land. Buli muntu amalawo muganda we lwa ttaka. They are going to look for witch doctors Bagenda mu balogo kunoonya to balogo. make sure that they finish you completely. Okkakasa nti bakusaanyizaawo ddala. The only place to hide is in the church. Ekifo kyokka eky'okwekwekamu ye kkanisa. Because it is the only place of peace. Kubanga kye kifo kyokka There eky'emirembe. is no peace all over the world. Tewaali ddembe mu nsi yonna. You cannot create more land now. Tosobola kutonda ttaka ddala kati. Boundaries of Uganda Ensalo z'ensi are permanent. za lubeerera. You need to permeate yourself with the peace Olina okufuba okulaba nti weereetako emirembe so that you can go and help these people who are hanging one another. osobole okugenda ate okutaasa bano abeetuga bokka na bokka. They are strangling one another. Beetuga bokka beenyoola bokka na bokka ensingo. That these things are brethren. Okubagamba nti bino ebintu eby'ensi Nothing. temuli, We will leave them here. tujja bireka wano. Don't kill your brother because of this small thing. Tota muganda we olw'ebintu bino ebitono. Hallelujah. Amiina. Praise the Lord. Amen. Don't finish your uncle. Tomalaawo kojjaawo. Somebody was telling me recently Omuntu omu yabadde ngamba gye buvuddeko the parents were sick nti abazadde baali balwadde and then the uncle to take care of them. ne basaba kojjaabwe abayambeko balabirira. The uncle was very faithful, Kojja yali mwesigwa nnyo did a very good work, n'akola omulimu ogw'amatendo. but the parents passed on. Abazadde bambi ne bafa. Now the members of the family have turned against the uncle. Kati bammemba ba famire ne beekyusiza kojja. Must leave her home. Bamugamba ojja kuva ewaka. How come you came here? Wajja otya ye wano. You want to steal our land. Oyagala kubba ttaka lyaffe. You have even stolen our money. Era wabba ne ssente zaffe. We need to go and help people to understand Twetaaga okgenda tuleetere abantu okutegeera that these things of the world nti perish. bino ebintu eby'ensi bizikirira biggwaawo. We must prepare ourselves Tulina okweteekateeka to inherit the kingdom of God. okusikira obwakabaka bwa Katonda. Hallelujah. Amiina. Praise the Lord. Amen. Let's read 2 Corinthians chapter 13 verse 11. Abakolinso ekyokubiri 13:11. 13:11.